By the way, uli Kampala mulimu abasirikale batono nnyo abagenda okulugwamu nga omusango gumaliriza naye abasigadde sibalinaako buziro. Naye omuntu yali ku ssimu oyo ne twogera bingi naye ng'ebimu ku byangamba angamba my days are numbered. N'abaana abampamba ne bakirekolinga nti leero lwosembe okulaba enjuba lwosembe okulya. Abantu abo abakuwa amapozi omuwuliza yandiyagadde obwana omulabi babeera bambadde obukookolo tebatya nti ojja ba-identify. Bano nze abampamba tebeekweka. Yangamba emmere eyo ogiraba ngireese. Sina busobozi bukugulira mmere tegerekeka. Naye ndaba ogenda kufiiramu n'enjala. Siba kutunula butunuzi ofa enjala ng'era kyensobola okukola nze kino kyensobola okukola. Bw'oba osobola okulya yiyo lya. Naye bw'olaba togisobodde siukaka gireke. Naye buli wakugirya nkwegayiridde kozesa sipiidi gy'osobola. Nze ne Bakira baleke kusanga wano nti nze nkuwadde emmere. Anke lwalo ndi bantwala mu kkooti ngenda okwekanga nga banvunaanye gwa kupika mukaamukulu. Kubika? Mukaamukulu. Omulundi ogwasooka yatera okukiwulira ne mu interrogation tekyalimu. Buli basement bane facilities n'ebintu ebyenjawulo. Wakabeera mu basement mmeka? Nasulanga mu safe house nga gye tusula nga ku makya batwala mu ntulugunyizo lya CMI. Nasangayo ebintu ebimu ku byasinga okumpisa obubi byali ebintu bisatu. Ekisooka kwe kusangayo abantu be badrillinga. Drilling batya? Omanye ekyuma ekidrillinga ebisenge. Abazimbi bakimanyi drill. Nguli bamudrillinga muno na muno. Mu mikono? Omusumali ne kuyitamu ne kuguke? Drill nga olaba ekiwundu kivuye ne pakina ali mu kuwona. Mu nyama oba mu gumba mwali? Omu side yemu yali yayita mu nyama nga side yemu yayita mu gumba. Bannayuganda mbakubiriza tusigale tuli ba mirembe. Because ebintu ebyo batuprovokinga nze nga non-violent movement builder era nga training non-violence movement building. Mbagamba nti security olumu ejja kusoomooza gwe ogiddize olw'okuba yo constitutionally ekkirizibwa okukozesa any force yo ejja kuliza na muliro egambe gwe badde ogirumba. Abatulaba tubaaniriza nnyo nate kusimba ku lutimbe ng'era akawungeezi k'olwaleero tulina Arnold Mukose owa Alternative Digitalk. Alternative Digitalk kitongole kya mawulire nga kikola empuliziganya zaakyo nga kiyita ku mitimbagano. By'omu ku badirector ba Alternative Digitalk. Mukose buuza ku batulaba. Kode bakagwa mwena abakatiza amaiso n'ebiwaito ndi musangavu okubanga omukulu mukama wange yan training ebintu bino Dick Nvule angamye mbe ku lutimbe luno okusobola okuba nti tugayamu ku ebigambo ebitali bya nsambo ndala era kansubire nti abateza amaiso n'ebiwaito bidda kubaako ebigambo emwega zenandega okuva yemuli nga mubita mu comment ne musangavu ne yanze nnyo ne yanze ego okunkiza akawongeza kaleero. Okay, lwaki introduction ogikoze mu lusoga? Identity kintu kikulu nnyo. Nze ekintu kyensooka okulaga abantu eggwanga lyange. Mu ggwanga Uganda nina amawanga abiri gensaamu ekitiibwa. Eggwanga lya nnyange ebbere nayonka era abanakinsiga Buganda sebakuba kigwo. Then neggwanga lya kitange libandaga nti ye taatawo era ndi musoga. So ekyo kyo nakyewa. Buli lwenkola enteekateeka zonna oba programu yonna nga ya mulimi nga si Luzungu ne wengenda mu Arua ne bwengenda abankole nsooka kubalaga nti ndi musajja musoga. So intro yange ebiseera ebisinga ebeera mu lusoga. Okay, oyingira otya amawulire aga bagiyita batya amawulire ga activism kubanga nze bwe twali tukutraininga tetwakutraininga ago ne wayingira amawulire ga activism ogayingira otya? Bwe nva kusimba by the way abatabamanyi amawulire g'enkola gano omukulu ono ebirumira si bibye ebirumira byange ng'omuntu kwe yakola ogugwe so sagala mugambe nti traininga
bakipingamizi nedda naye birumira byange ng'omuntu naye amawulire bwe mala okusoma amawulire ngenda traininga mu non-violent movement building side ya politics but ngenda otuukayo nga ngenda okizuula nga na zino beats zetukola is activism ngeno kizuula nti buli lwompulira obusungu nendabanga katugeze omukazi atulugunya omwana wa mujjawe ekyo ekikufulumamu activism activism kiva mu kigambo kirimu ebigambo kumpi nga 5 kirimu act action activity like buli owulira ekyo nekikuluma nobako kyokola already oba office activist kati ekyenjawulo ntuloga abantu bali bamanye nti ndi wamawulire kati nga ate balowooza nti namawulire tulina okuba activist naye nga tulina aba environmental activist tulina aba political activist tulina aba social activist political activist domestic activist kati ne mawulire naffe netubaamu ba political reporters netubaamu environmental reporters kati bookera ku makya nokufuna beat eyo eba efuuse activity yo oba ofuuse activism era ebisa ebisinga nga abanamawulire nti si musango era teri tteeka mu profession yaffe ekugaana okubeera activist wanoke ku makya nogamba nti nze ndi for example ndi wa NRM inagamba kamunamwe tulina kubeera n'omubuuza tolonda nti nnonda bwogenda kulonda olonda ki oba tofuse byabufuzi so bwentyo bwenyingira ngenda okulaba nga waliwo ebitalumira naye nga munamawulire nkome kwogera ku reportinga buli reportinze mbeeko ekintu ekirala ekiri extra kyensobola okukola gw'omu ku bantu abateekeddwa mu basement Munnayuganda atulaba ayinza okwebuuza nti basement kyeki basement kyekifo abanaffe ab'ebyokwerinda gye bakuumira abantu be balowooza nti baba bazizza emisango omwami ono gwe ntudde naye wano olwaleero y'omu ku abo gye buvuddeko emabega abaateekebwa mu basement njagala otubuulire watuuka otya okuyingira mu basement so okola byonna ekituufu ekigambo basement kiba kifo kya wansi nga wulya base wansi eyo tebakusibira ebiseera ebisinga tobagulu ku kalina oba wansi mu floor za wansi ezo kye bayita basement nti lwaki babasibira mu floor za wansi ezo floor za wansi nze nsuubira one nti niwoweega kutoloka ojja owunzika oyisa ku reception owunzika ozze kungulu ozze wano bakulabira ng'ofuluma so nga ate waggulu eri osobola okubuuka n'ogwa noyita edda mu dirisa oba nomenya ekisenge tomanya naye no basement already oba oli mu ttaka tona gy'ofuluma so oluba okuvaayo ogukira webakulabira so eyo nebanga essence ya basement esooka tu basement ebanguyira okutwalayo ebintu okufuuka etulugunyizo ebintu ebimu ebikozesebwa mu kulugunya bibanguyira okutwalayo 3 bifo biri bibanguyira ventilation n'embeera y'okussa nayo ebanguyira okuteekayo ebimu ku bikozesebwayo so ensonga kiba kyuzinga nti ne bwogana amaloboozi gakoma mu ttaka tegafuluma kudda wabweru kati tubuulire otuuka otya okutwalibwa mu basement nali twali tuwangudde omusango ogw'okukozesa obubi emitimbagano oba etteeka lya Computer Misuse Act mwe baani abaali bawangudde twali abantu bangi naye nze ndi petitioner oba omuwaabi namba 3 asooka yo Alternative Digital ekitongole kyenkolera oba okuyona matu muyimbise nze nembe wakusatu niba ebitongole byona kyewe ebirala n'abantu ne bakozi bannanga abalala wonna ndowooza twali abantu kumpi nga 18 ebitongole n'abantu ngo bagasse zibayise parties nga 18 nga mulimu ne Uganda Law Society so kati tuba tuwangudde omusango ogwo media houses ez'enjawulo naye no kusimba najjawo actually ndoza nina akamala bawo naku nga 5 nakwa kusimba ne kama wiki nengo mu manyo gengo kati kolo metro yali empise awo so kati nvayo basanga mu parking ya metro ku Martin Road so kati bwe bankwata omusirikale omu n'antapingako ngali muleya nangamba Arnold nenkyuka nangamba koze esho ebadde ennungi
ne mutima wene ngamba omuntu anebaza nga simumanyi zali sameka sawa nga 8 dakika nga 2 akwashira sawa chiyo ali sawa 8 kanenyimya myaka awo nakameza sho then okamfuloma kanuma najja nantapinga side zena agamba Arnold ofukumude ebigambo kati awo namanya tole kitali kituufu obutikitiku obutono nnyo ne banzingako baali abalanga 5 ne bandaga akamotoka ne bangamba kayingiremu mu parking walimu weka no mwalimu kakuchaza yali tali ayo namuleka wagulu eri kuba parking ya station ye eriko wansiko yes. So yambuka madala ati bo banga bali eri era tebasobola kubimanya wabula askari ya akuma parking yabagamba bangamba kuba yasobola ababuza bagamba tubayambe kinga abantu bali awo bebuzabuza gamba atawali ate bavayo ne bankwata kukuda n'agamba omuntu ayambadde bwanne bwati ave n'omumanyi nti ye tya bamututte so bwentyo bwenteekebwa mu kanuuwa ne bantulugunya bitagambika bankuba naye nga tebankuba miggo bankubanga ngolo era ngera kuvamu nga mmeze obumonde nzenna omutwe nga mpuli omutwe gunnuma nga ogutemako kisinga okuba nagwo nga gunnuma so ngengolo bazikuba bakubisanga byuma ngalo yennyini omunaavunya bwa najo kukuba naye nga bwe bakubuuza kijirako engolo bwe bakubuuza era engolo ezo nziwona nga maze okutuuka ku CPS nti bankuba engolo okuva ku Martin Road okutuuka ku CPS naye obudde bwokka nali nfunye ekimala era ntuukawo komanda waabwe we yali abalindidde kuba gwali abasindika bampiikinge bajje tusinkane komanda tetwayingira mu CPS munda twapakinga wabweru eri ekkubo eriri opposite ne High Court yes. naye wabweru yajja nalagira ne banzigula ne bagulawo akavaani nankuba ebifaananyi n'abaho bwabiweereza ndowooza akonfaminge bakama baabe nti yenze awo nali okutambula era bwe yatuuka awo saddamu okukubibwa okuggyako bangu bange engolo nga bafulumamu okureceiving essimu because batuma okututuuka nto parkinga na receiving orders kateyagala mpulire bwe bakutuusawo ne bakujja mu kavaani saavaamu nasigalamu naye bano ne bavaamu ne musigalamu abalala abayimbira kati bavaamu bafune space enkuba ekifaananyi nga ndi nzekka yes. baleke kugira mu kifaananyi naye bamala bayingiramu kati yo komanda nga bwavaamu okufuna essimu bano nga bafuna omukisa ogunyongera naye nga bagamba tokaaba tebagala mukama wawe akole ki awulire ne wano twavanga wona paka wakiseka okuyita wona tebagala okaabe kuba muyita mu bantu bajja kuwulira nti mu kamotoka mulimu omuntu ali mu kulugunyizibwa so ne bankuba bambuza ebibuuzo byalinga 3 majali era ebyankubya kisooka nga bambuuza director munnange alternative digital kunomanyi tumuhimbise aliwa tumufuna tutya nimbagamba simanyi kuba leero Sunday musajja alina amaka gange alina amaka gange tosobola kumbuuza musajja munnange wali ku Sunday nga nange alina amaka gange ne bambuuza tumufuna tutya kunze nga bwe munfunye sinze abalagiridde wendi naye musobola naye ng'ebyo byonna gye nkoma kubaddamu bwentyo n'engolo kati bw'otekana okuntisatiisa leero lwokomya okulya emmere tokyaddamu kulya mmere leero obulamu bwe bukomi wano bwebityo so tutambula a long story short bansula ku Old Kampala saawa ziringa 9 awo ku 10 banzijjako we bampambira tisijjaga nti bankwata we bampambira banzijjako buli kyalina kyonna buli kyonna ndandikira saawa musipi ndowooza nangatto neweza nyambali naye nalina backpack ng'erimu taabo mwalimu engoye endala kuba nalina omuzeo ntama n'engoye extra tomanyi ofuna obuzibu mu kkubo ngwetaga okukyusa so mwalimu esaali mwalimu empale mwalimu perfume mwalimu earbuds mwalimu notebooks mwalimu obuntu obutonotono
n'essimu 3 ne bazitwala naye butuuka ku poliisi babisalina bonna babiwaayo ku poliisi abasirikale ne babuuza bano abandeese tumuvuna musango ki ku poliisi ya Old Kampala. Abasirikale bagamba nti mwabamanyi bo ne batambula ne bagenda tena kyange kye bagenda nakyo byonna nga babinzijako bayiwaayo ku poliisi. Kati awo ku poliisi ne batwala wa OCCID Old Kampala mukyala Sala Kataike ye simwinaako buzibu ye yakola omulimu gwe nga bw'alina okukola era ku Old Kampala saafunawo okulugunyizibwa kwonna. Bakuyingiza mu kaduukulu ka poliisi ya Old Kampala? Nayingira naye nga before nga sinatunaga mu kaduukulu naye ngenda oyo OCCID n'atandika okumbuuza essimu eno jjukira baali nga baagala namba nga y'essimu nga noza gye batracking bambuuza essimu enamba nani agikozesa kunze yange ate bwe bayiyo ate lwaki mugikozesa n'ennomani kunze ntya so ndowooza baali balowooza nti oba ya nnoma simanyi. Kati ne bambuuza ekibuuzo ekirala ani abawa information eri classified. Omukyalo yakubuuza bino byali mu mmotoka eno. Ye omukyala ebimu ku bibuuzo byambuuza bye baali bambuuza mu mmotoka bye namba y'essimu n'enkolagana gye nnina ku ssimu eyo n'ennoma tumuyimbise. Bo mu mmotoka bambuuza ebibuuzo 3 nomani ne bambuuza classified information tugijjawa ani agituwa era kirabika balina n'enamba zaabwe ez'essimu ze bali bazinazo ku lisiti ez'abantu be basuubiriza ndowooza batuwa information nga bajja ne bagiteekamu eyo neevaako ne bateekamu endala eyo neevaako ne bateekamu endala eyo neevaako. So ndowooza ensonga kibabiwaayo byonna nga balaba temulinamu kyebafunyeemu. N'ekibuuzo ekirala ani afandinga activism wange okuba nti ate era sinza asoose okuwangula gavumenti lwaki ntambula media house to media house nondeka ekintu kimu either nsigale mu mawulire nga munnamawulire oba nfuuke munnamateeka amawulire ngaveemu. So byebimu ku bizibu ebisatu oba ensonga 3 ezankwasa. Kati mukyala Kataike nga batugenda kwaza wuwo mugamba sobola genda okujjaho nga nkuyemu n'amateeka wange nakkiriza nangamba nkuwa essimu emu nemukubira nemugamba nzija mu dakiika nga zizo nabatusimbudde era namusangayo ne baaza ne barecoveringa laptop ya mutabani wange obusimu 2 obukadde bwayite bukyakola nga baza kumpi myaka oba 3 ne bakwata modemu ne line enkadi zalina swappinga national ID ne passport ne tukoma ku Old Kampala. Embeera yali eteeka abaana bali ku ssomero wakana liwoo nzekka nga bana bali ku ssomero omukyala yetaliiwo yena yawulya bibuuzo luvannyuma nti bawo tali bamukutte because nabakomawo nga tabitegeera. So wakati wali muntu kujja kuba neighbors kuba ne search neighbor wange omu yawolekerako confirming ibajjemu nenga tewaliwo ng'ogyeko street okuba nti yali nnyingi era kyanyamba nti abaana bange tebabiraba kubanga ebisinga nali nabagaana nga saagala ebintu ebimu babimanye naye baatuuka ebizira ne bajja nga pressure ku mama babatadde ku mama waabwe pressure nga baga tata yabula kuba balaba ku TikTok videos ez'enjawulo ku simu ya neighbor nga mama yabameyiye wa neighbor abaana neighbor naawe omwana w'essimu scrolling bati nga video tata bamawambye yabuziddwawo yagize bwati ne bagamba nabuza mama tata aliwa n'agamba tata yagenda safari gamba tato mama olimba tata batugambye yafa ne mama muzika katutegedde tugenda tulisi ku malaalo ne muteka ku pressure n'abaleeta eruzira ne bandabako ne bakakana naye kale tudde wano kati okumawo ku Old Kampala bandika mu kaduukulu obudde buziba ssaawa 4 ez'ekiro ssaawa 4 dakiika nga 2 banzijayo bampita bangamba picking ebintu byo
Ndowooza nti oba eryazo okundaba bampa bondi nengamba ne babondi ekiro kino ofisa kyakuba bondi esaawa zinenye ekiro kibe bagamba okupiikira no emabega eri waliyo ekipipa kya plastic mutekamu engatto misipi socks webityo so kati bino bangamba mpiikingemu agago gali eri waggulu mu exhibit room naye bino intambule nabyo misipi ngato saawa kati nembipiikinga tuwa reception tuyitawo buyisi tefina wetuwandiise nti oba ntuuka wali bangamba linnya Kabangali mbuza omusirikale emabega mubuuza muntu alaba koyi nange simanyi nange bangambye mbe escorting amanyi gye tugendayo komanda ali mu maaso naye yogera mpala tebakuwulira ntukola ki tunyumye. By the way, uli Kampala mulimu abasirikale batono nnyo abagenda okulugwamu nga omusango gumaliriza naye abasigadde sibalinaako buzibu. Kati tukwata awo tuva ku uli Kampala Gaddafi Road paka Makerere ku Bitaala tutoke Wandegeya ku Bitaala naye buuza ndagawa naliko okumutwe okufumitirizamu neŋŋamba ngenda mu safe house ngenda Mutokya Chamber abasajja ne bangambye nti leero nkomye okulya ngenda kuttibwa bagambira wanti leero okomye okulya before nga tebanampamba nasooka nenfuna essimu etali nnungi naye omuntu yali ku ssimu oyo netwogera bingi naye nga ku byangamba my days are numbered n'abaana abampamba ne bakirekolinga nti leero lwosembe okulaba enjuba lwosembe okulya. Abantu abo abakuwa amapozi omuwuliza yandiyagadde obaana omulabi babeera bambadde obukookolo tebatya nti ojja ba identify bano nze abampamba tebeekweka era kwaliko omu yekka eyali mu yunifoomu y'amagye abasigadde bali muleeya balina pisto nga buli muntu alina pisto nga mu motoka mulimu AK47 ezebase bali abantu nga 8 bali abantu 6 nga mulimu omundu nga 8 so teri yeekweka era sijagama era bwe musanga mumanya nti ono lwakuba nti balina manya ndisobola okumanya nti ye gundi so kati banvuga tuyita Wandegeya wuyo Mulago nengamba ate Mulago mu ddwaliro tugenda kolayo ki balina kunkuba mpiso like nga naso okulowooza nti mpiso ya butwa ngali sibitegera teri angamba simanyi ngenda kulaba nga tupaakinga ku poliisi ye Mulago nengamba kyaleka badde bantransferinga either pressure ndoza baba batidde kabantereke wano kumbe ngenda tugunyiriza mu basement naye ekyenjawulo nti basement tebankwako luyi basement ye Mulago police erina seluzi ez'enjawulo naye nze gye banteekamu eri wansi eyo ennyogoga ebitagambika era bw'oba oli wakwebaka osooka n'otuula oyagala oteeka oluba ne wabuguma n'otuula dakika nga 3 okubuguma n'oteekawo oluba naye obayaga kukyuka bw'okyuka bw'oti bwennyini awo okyusiza oluba odda wabugumye kuba baba order teri kweyalira teri kwebika teri kulya teri kunywa teri kukyalirwa kati juga room enyogoga nnyo mulimu light y'amaanyi nnyo era light yanzita amaaso obunyogovu bwatta ebimu internal organs zange era bwe mala essaawa eziwerako nga sinyudde ku mazzi gabuguma ntandika okukotyonka bwemala bwenjogera nnyo like for 2 hours consecutive era ntandika okukotyonka era sina kwogera nga nkaalamya eddoboozi era niwe sobola katugeze mbu ngenze okubivulu nsanyuse nnyo nkuba embeekuulo sikyasobola so kati malayo ebiro 3 n'ennaku 2 kati
nali nasemba okulya olunaku lwa 6 sawa zalinga 10:11 kati ebiseera ebyo nga nze bwendya nenzikuta ku sawa 10:11 sirya kyaggulo paka nca kati ngamba akasanga ngenda ku show sawa 7 bwe naamaliza nja kufuna emmere kati bampamba sinalya era ku Sande okwo omusirikale wa Old Kampala ampayo omugambo omanyi oyagala olina byombuuzo byagala nziremu naye sobola kuddamu kuba enjala ennuma sajja gamba nange sina ssene naye kafuna ekikopo ky'obusera onyweko waliwo omukazi atambuza obusera awo yesu anagamba munne n'agamba olinamu ku busera wozimpole njazi kusasula enkya olina amugamba sigulya basiba emmere olina agenda tumusika n'agamba nasigaza mu transport yanziza waka naye kanguleko ekikopo ky'obusera ate sibeereko mu lubuto nangu ekikopo ky'obusera era kinasibira ku olwo nensuulirira kati ntuuka ku Mande teri ankyalidde teri ampadde kamere nengamba ekisobola kubanga ensi yankyawa nebula yankyalira nga ate bategedde ndi ku Old Kampala nemanya nti waliwo ekitali kituufu kati ne Mande neziba nga siridde sinywedde naye nga mu ruumu mulimu tooyi ne taapu naye nga taapu etunuddemu tooyi bweti n'ekibaketi nga kikyafu kizibu oba oyagala kunaaba oyagala kunywa mazzi gaago so kiri gy'oli naye nga wali tewali appetite ennyata ne bwekuluma tosobola kutunula kibaketi kiri n'ekitaapu kiri nofuna appetite enywa mazzi tosobola so paka lwakubiri nga okulaba olwokubiri nemanya wano bwesasira amagezi ngenda kufiira muno kati ku lwokubiri olwo saawa zalinga ku Mande zali saawa nga 11 osi w'ekifo najja kati nga yakola patrol ya bulijjo alabe ansangayo nga tebamugambira kugamba ndi mwendi w'emulago abuuza bannange ate ono yazza atya kati bamugamba bamulese kiro n'amugamba ani yabadde ku jjute nagundi n'amugamba yamutadde mu kitabo nti ye ne mutaŋŋamba mwagulita bizibu n'ambuuza n'emunyonyola n'afuluma ng'akuya Old Kampala simanyi bayogera kati Tuesday ngamba wano bweserwaneko tusa okufa nenkosa obukodyo bwonna bwe nali nsobola okukozesa nentegeeza abantu bange kati wayitawo ndowooza ssaawa nga 1:2 abantu batandika okujja ku emulago bajja emulago abasirikale ne beebuuza abantu bategedde batya wendi kati ne bakubira aba Old Kampala ne bagamba bategedde batya kati abaali bazze balidde kamere naye mukama nkubuulira enjala yali ennuma nga sina appetite erya nga sobola nakukwata plastic fork ng'emikono gikankana bwegiti nga zenazena sobola kuyimirira era okuva eri wansi mu basement najja nekwata ku bisenge juga nali nasemba okulya ku Saturday kati ku Tuesday nga n'okwogera sisobola nga gina emimwa gikambira nempulira nga amazima obulamu buweddewo kati bwe bajja omanyi okukunamya ne bakukebera balabe oba olina gajeti gye wakukusizza kuba sinzira otegeeza abantu bajja ku poliisi gye baali tebasuubira jjukira omwogezi wa Old Kampala yali eneegaanye nga bagamba kubona agenda okukomawo banamateeka nga bangamba ne famire nga bangamba poliisi yakwegaana era bwe nakomawo nendaba clips ezimu nga n'omwogezi wa poliisi agamba tumulina naye tukyanoonya misango gye tumuvunaana kati era bwe namanyira nti waliwo ekitagenda bulungi ku Mande akawungeezi ssaawa nga 12 mpulya waggulu ng'omusirikale agamba nti bano bakutte empuuta nga bagiyita mukene nti meaning nti bakwata nze nga bakwata omuntu omunene naye nga bamuyita nga bamuyita katonda kati nemanya nti either kirabika waliwo pressure wabweru kati kwolwo ne banita kamere naye teyawooma kati akawungeezi nongamba ab'enganda zange bagamanyi muno munnyogoga naye mufune at least ekisweta kinsobola kuba naye mu t-shirt ya mikono mimpi ne jean ali mu sokisi zokka
Nimbagamba ngenda kufa obunyogovu. Kati bano ne bandeetera jacket. Omusika nagenda ngamba esa jacket. Ndigana kikuwe ekiro. Twagala tukikuwe. Bakamba fa kusange ng'okyambadde. Batubuuze wakifunye otya. Era akawungeezi omusika n'aleeta n'akimpa. Nagamba naye obuli ebigere nga bikkirira eno wansi. Gyamu ekisweta. Okisula mu nsonda baleke kiraba. Era ekyo seebaka. Nga gali wabweru. Mpulire bwe baya ajja mpulire nti ajja nkijjamu. Kati sawa zalinga 12 kwemu awo. Musika manaleeta akatifini. Nga mulimu emmere gyaliddeko. Emmere eno nga kawunga bijanjalo na muceere. Ngolaba sinungi yakulya. Simaolu naye makombo. Like naye njali yali ennuma. Kuludiki nkubulira amazima. Najirya yangamba emmere eyo ogiraba njirese. Sina busobozi bukugulira mmere tegerekeka. Naye endaba ogenda kufira mu nenjala. Siso tunula butunuzi ofe enjala. Ngena kyensobola okukola nze kino kyensobola okukola. Bw'oba osobola okulya iyo lya. Naye bw'olaba togisobodde siukaka gireke. Naye buli wakugirya nkwegayiridde kozesa speed gy'osobola. Nze ne bakira baleke kusanga wano nti nze nkuwadde emmere. Era bwe ntyo ne mbikwatakwatamu awe ne ngamba kale njoka kaze zingireko okwo. So anke lwalo ne batwala mu kooti ngene kwekanga nga banvunaanye gwa kupika mukamukulu. Kubika mukamukulu. Omundi gwasukira okukiwulira ne mu interrogation tekyalimu. Nyina gye nkuyisizza tewali mu kigambo kubika. Nkisanga mu kooti. Era bw'olaba clip ako nga bansomera mwenya. Naye si mwenya wakuba nti ndi musanyufu. Naye I was shocked okungamba nti nabika mukomukulu nga sijjukira. Bwe wali ku radio wali okisinyizaako? Nayogera ku kigambo nayogera ku computer etteeka lya computer miss specifically wetwali. Saafulumako n'okuwendowooza yange ku kintu ekirala kyonna ekiri wabweru wa computer misuse. So akyogerako. Era ne street nagezaako nnyo okulaba nga tukoma ku tteeka lino. Siina media house gye nagendako. Ne mbaako ekintu kyonna kyenjogera nga kiri outside etteeka eryo. Naye nali shocked okulaba nti kiri bwe kityo. Naye wabuuziza nti basement biki ebeerayo. Buli basement oli basement facilities n'ebintu ebyenjawulo. Wakabeera mu basement mleka? Nakabeera mu basement. Edit sijja gamba yali basement naye safe house then CMI. Nasula nga mu safe house nga gye tusula ninga ku makya batwala mu tulugunyizo lya CMI. Naye nfuna omukisa olw'okuba mbadde musibe mu bifo ebyenjawulo. Nfuna omukisa okufuna accounts ez'enjawulo. Ey'emulago yo gitubuulira. Ey'emulago yo mpewo bunyogovu kunywa byakulya kwebika like tocha n'okuteekamu ettaala y'amaanyi. Tocha eyo gy'osobola kugamba muntu n'agikkiriza. Kani babawo entulugunya endala basements endala oba mu tocha chambers endala nga bo bakuba mu bibatu nebigere wansi. Olina gye wagendamu nga bakuba mu bibatu eyo yali embuya. Embuya batowanikanga ng'omutwe gubeera wansi n'emikono bwegiti ku kisenge. Emikono giri wansi agali waggulu. Kati bakuba mu bigere kibooko. Kati ekikubya mu bigere nti bukasa olinya wansi ku ttaka bw'ogenda okusikaani teraba nti watulugunyiziddwa naye ng'okufunye embongo nga 10. Ate buli okka bwoti n'osobola ebigere wansi ze bakubye zonna ziba zifa baddamu bupya. Tebajjula okussa emboko. Kati okala muno mu room naye nga ne mulimu endala mulimu abakaaba n'endala naye nga si kibinja kyammwe. Banjawulo. Mu kibinja kyo mwalimu abantu? Twalimu abantu 9.
Mwenanga mufuna emisango kye. Anti olwasooka olwo bakwata digitoko yonna. Yes. Era ebyuma byaffe ebiri waffe obukadde 18 tebiddanga. Babitwala tebyadda. Netwe twamala emyezi 6 nga tetuli ku mpewo. Nemwe twekunganya atunza akataka like bwetukozeewo tunganya tukomawo because to employinga abana unaona tulina toto ya abantu 15 bagwadde 14 so kati ngo tunulira families batunulidde like we mugalawo abana banji families zibatunulidde so nitwana nyine neso tukola ki tukomawo but eringa oyaguli ekibinje kyeyo bakabala bwokuma wene musefa house bakunyumiza ogamye timwavanga mbuya nga je musula twasulanga kireka awaberanga Wembule. Yes. abamanyi Wembule we yaberanga sawa wali department ya department jira bidde but naye ya kunonyereza naye wali wekifo wakumira kali yafanga kumacha batuvuga ne batuchima kusawa 2 era ngo obuji tubunyweri vene chegundo chuli yeno kati kati ndabatandika okutunyumiza nasanga yo ekyasing ebintu ebimu kubyasinga okumpisa obubi byali ebintu bisatu ekisooka kwe kusanga yo abantu beba drilling batya umanye ekyuma ekidrilling ebisenge abazimbi bakimanyi drill ngoli ba mudrilling muno na muno mu mikono ne omusumali na kuitamula kugukenda drill nga olaba ekimundu kivuye no pakena ali mukuwona mu nyama oba mugumba mwanyi omo side yemu yali yayita mu nyama nga side yemu yayita ku mugumba ko ya drilling atafaayo wajisizza ninga ekimundu kivuye no pakena ninga mugamba ati boli wona tulikuta nebo tukutanga tugamba ngati wali wano kati nga yekimusibizaayo kulinda kuwona ngamazeyo banga ngati twasanga abantu batukwata 222 machinga 10 naye omuntu akubuuza nti Bobi Wine yawangula akalulu kati baba amusibadde akalulu ka 221 naye omuntu akubuuza Bobi Wine yawangula akalulu twakitegeeza yajja Bobi Wine tunalonda kalulu ka president kati nga wakubuuliza so beba mukwaba abantu abanobbe bagamba nti beba banja ate kyewuunyisa sasanga ye banopu nasanga temwali mu banopu eyo ensonga emu eyo tocha ginasinga okusanga abantu eyo yemu eyo ku yasinga okumpisa obubi kwe kusanga abana myaka 16-17 nga nabo bali eyo nenge misango gibasibiza tegibakwatako abana banyumya nti babasanga ku site nga bapoota bali mu luwummula tibana bagamba akampoota enfune ez'ebitabo tamwetandikira menga muzadde wange mwewuddeko ebitabo kati babasanga ku site nga balina bebanoonya okukwata kati nga banoonya okukwata kati babakwata mu mbeera nti Diiki ndi mugandawo kati nze nkola ebikolobero nziruka bwe nziruka kati gwotwala obuvunanyizibwa bwa famire yange okubulabirira naye nga sente oweereza mukyala wange ku mobile money zibabeesaawo kati bali abatrackinga namba ya mukyala wange balabanga gwe Diiki gwomuwa mucommunicatinga nnyo banoonya gwe Diiki olina kyomanyi ku byange byenkola ki byenkola kati bakusanga ku site oli engineer oli foreman bayola buli gwe basanzeewo kati abaana bane babakwatira ninga bali emyezi 9 family zabo zimanyi we bali tebagenda na mu court family zimanyi we bali nenga mangana bana abavunaanwa tebagenda mu court myezi 9 kati ekyanuma ninga bana abaana abato ekibasibya kyeki ensonga endala be basiraamu twali mdoza oba twali abantu nga 6 naye nga bwe mbasirabidde ebitundu nga 7 ku 10 abaalimu basiraamu nineebuuza abasiraamu kye bakola regime eno nga sikimanyi naye babuuze bye bakunyumiza nga bali badde bagenda mu kooti at least baexaminingira eyo olaba bye banyumya nga temuliimu abamu
okimanyi nga mu safe house ezimu abantu abalina obuyinza bazikosa kuteekayo abantu ku bintu byabwe ebyabuli ensonga zaabwe za bulijjo oli nga yabba $1,000 naye alina kano mu magye ne bakwata oyo eyabbye essente ne bamutereka eyo n'amala ebbanga ddene nga tagenze mu kkooti. Bano simanyi bamusanze ne golodi twasangayo yayabbye golodi e Congo nga mbu abasika bamuggyeko emitwalo 10 egya $, nga bakyagendera 10 bamute naye nga mufo ky'omutwalo eno nga mutereseeyo. Ife twatuuka ne batuggyako enamba ne batuggyako amasimu ne batandika okubuuza nga basangamu erinnya ly'omusiraamu bakubuuza tubuulira nkulaga nayo noono omusiraamu buli linnya lya musiraamu ne batubuuza wasemba gy'ogenda e Rwanda biseera eyo waaliwo obutakkanya wakati w'Uganda ne Rwanda ne bakubuuza wasemba gy'ogenda e Rwanda ne bakubuuza mu South Africa nsi gye wasembyeyo ogendamu kati naye nga balina travel records zaffe kati gwe bw'olimba kiri gy'oli so ate bw'olimbera ng'okubwa kubanza omusajja eya interrogating ku CMI yajayo pistol agiteeka wano bw'ati agiteeka mu maaso n'aŋŋamba bw'onimba ejja kukolako. So eyo entulugunya ey'okubiri n'ebanga eri awo. Entulugunya ey'okusatu nkugambye waliwo bakusiba blanket ne bakusiba ng'omulambo ng'omufu okuva wano mu bulago paka wansi obanga omufu ne bakusiba emiguwa nobanga gw'oliwo oti ng'omufu kati bakuteeka mu mazzi mu pipa oba mu ruumu ng'erimu amazzi ne bakunyololamu ne bakugyamu ne bakukuba kati bakukuba bw'ovaayo gwawulira obulumi nga ggwe naye dingo ne bakulaga nti wano bankubye wano tosobola kulaba nti wawulubadde tosobola kulaba ne boogera mu ddwaliro sikaani yakulaga nti tolina buzibu naye nga gwe obulumi bw'owulira gwabumanyi. Abantu babajjamu enjala olina agamba nze bansiba ejjinja ku busajja n'agamba nze okuzaala abaana benakomako beebo siriddamu kuzaala ngomulaba n'entambula tannawona atakuuta kunyumiza bunyumiza nti nemulaba n'entambula gyatambulamu tannawona. So ebintu bwe bityo otuukaluzira abantu beetuga abantu bafa like frustration stress so olaba nti entugya za njawulo okusinziira we bali bw'osanga avudde ekasenyi byakunyumiza birala bw'osanga avudde musawusa z'enjawulo byakunyumiza birala. Waliwo bye bagamba okuyigiriza ennimi olina olulimi lwe wayigirayo. Nze gye nali nga mugambye teri mukulu yansinkana bo babawa order no food no water no bed sheet no mattress or mat no visitors yeyo tocha ginayitamu era binafuna but abennimi be banonga CDF mwennyini yakola ki yabadde akwagala oba nga high profile leader yabadde alagidde okola ki okukwata. Nze nkwata eyange mulimu bano abanyigirako abakulu be baali bawulidde obusungu. Abanyigirako abakulu be bafaanana mu gavumenti era nina obweraliikirivu bungi singa gavumenti eno evaako either mu bulungi omu bubi no one is safe. Buli muntu alina amaanyi alina akabinja kamukolera kuzabira sanga mu komera buli alina amaanyi ng'alinako komandi gyasobola okumanyika n'akabinja akamukolera. Kati bano abaana abankwata abampamba baali bakolera wansi wa first lady eryo ejjere kuma first lady kati simanyi bajja busungu naye nga abakulu tebasanctionize kigambibwa nti wali omubisi naye bwali bambuuza tebyalimu
kati singa obabi classified gye bangamba nga mabuza tebagingamba semanyi kubanga classified mabuza nti yeri wanga tebajogera so nebera yabo kati bana abagenda mu nnimi bebo nga badde for example politician typically ye politician tawona bubanga oli politician gwe towona kuyiga nnimi ngoli politician nga tabakwala estinze nga kugambye buwambi ogenda kuyiga nnimi kwa twabasanga yabamu nga babasu oyangu wayogerako naye yali ayize nafuna because bwatuka eruzira nagero tukanga ndi celeb era nebaza Katonda natuka keruzira era mu happy natuka keruzira nti nina ebintu binayiga era binalaba because ebisebe singa ngamba tulwanira eddembe naye nga tulowooza nti tukoma wano but not until ofumyeko mu nsi eno nogenda mu nsi endala eyeruzira oba yamakomera n'olyoka omanya because ngenda otuukayo nga abasibe bopening up kuba eriyo gwe basalira nga talina kyakyaza akubuulira amazima naye ali ku remand kati nga abamu balowooza era nga bampita council because natuukayo nasanga male mabirizi era mabire mabirizi mwebaza yanyanguiza obusibe kuba yali aluddeyo jika waliwo ward ezenjawulo wali executive ne waye VIP kati ye mabire mabirizi yagamba nti ayina kusigala mwene executive muzina executive ayina kugenda eri mu Kayola kati abantu mabirizi natuuka eri na nzenzeka yakwata ku papulaze yakwata ku bintu byawo era nga balina okubindekera noba nga alina musango gwa drafting amagu drafting nangamba somamu ombuulire kitwongerawo kitujjamu tebanagamba fitibali ne mabirize banga dene tatosiga kona kutuwa biwandiko yensomamu otubuulire naye ono lwaki notaka kumpita council era nga bajja ne bagula nagamba munnanga ati nze kino nkoze ntya nze mu kooti oba abasibe babakkiriza okuba n'empapula ozegulira ebitabo bigula empapula ozigula zibirayo mu kantini yekomera so mabirizi ali busy awandika misa mabiri abeera busy era waliwo ne room bwe yagala okutayipinga we wali ogenda n'okola no drafting byagala oba otoyimanyi waliwo ne legal team paralegal department jeri so kisi ekyo yagala so kati nembanga abasibe bagulawo bawo peninga anako kubuulira nagamba zabatulugunya bwe bati nakulaga nti zibanzi jamu enjala nakulaga ebigere nga temuli enjala nakulaga engalo nga temuli enjala nakulaga enkuvu nti zibanzi banjja pass nga mwebiri so era ujina sanga abamu NUP nga batulugunyizibwa naye nga si high profile nate bogewa nako ninge kyamusibya RDC ya mulaba ngwa NUP na mukwata mutulugunya wakana namulete ruziranga jali nga yali ali ku remand amunga basalira myaka 3 mwaha gumu nti eruzira bwakusayo lwalero myazi mukaga chances zisigalawo ewiki emu ntono nnyo bagenda kuvuga kutwala mu prison ngana Kasongola Bufulubi ebyo amalo ku charging okusalira bakutwala mu prison kati ogenda okolera government naba high profile tebakiriza kati for example bwanga kati abatakiriza abasibe amateka gabo munda katugezenga onyumu oyetava waawo era ye abarestricted entambulaze aso kutusa abala ne kwasiba abala kati ngabe esinyine omusayo lwalero tafulumao nti agenda alime yes asigaluzira naye bano nakuba muntu peva namusali emyaka 10 oyo bamwambusa kaniza basi action be owamada omusango omunene bagenda apa naye bwatambula amakomera gonna bamusali emyaka 10 baba gato emyaka 3 bamukomyawo action be omyezi mukaga nga gifunze bamujja bataka okumusembeza kumpi ne waabwe oba kumpi ne prison gye bamusibira bwabanga wembara
atambula yona ngebera myezi mukaga namuseeka ku prison y'okumpi ey'embaala naye kimutwala eri kukola ensonga ziri bbiri esooka okolere gavumenti ne basaba banno okufuna emmere y'okulya ekyokubiri tebagala bakusibire mu kitundu bakumanyi oyinza ofuluma ogenda okukola olwokuba kino oba okimanyi kikwanguira okutoloka ne bakutwala aswa tulina gw'omanyi n'olulimi tolumanyi so kati ogenda okuvaayo awobeerawo omwaka gumu ne bakugjawo ne bakuyita nakasongola n'ovaawo ne batwala katugeze Moroto era prison esinga okuba ennungi akusinga gye banyumya bagambanga ye Moroto bombo abe Moroto baagaana okulya obubi bino ebiwunga byebawa abawano bo abe Moroto babigaana bagamba fa abagirima temusobola tuwa emmere ebibi emmere gye twerimidde nemutuwa bibi kati ate abeeruzira bye balya ebibi kuba bo tebakola balya nnimire era bo bakwata ebikongoliro n'ebisooya bikubira wamu era abaana bagamba nti buli akawunga ako wiiki esooka wano amamiro gasala amamiro bagira ebikongoliro tebamwawula bagakubi era bugoma buugi era nti nalinnyo obuugi bweruzira bwebugoma obuugi naye emmere era wetegereza njagala omulabi waffe yetegereza omuntu abali ku remand weeks 2 bwabanga bali n'immunity entono ojja kumulabako imonde bwebiti ng'effeesi erimu nga kiringa kimonde kyagala fuluma effect y'akawunga ako oba biku n'ensiri nedda si biku kuba ffenna twali badde tuvaayo nabyo naye ekikola ku remand bano baba remand za weeks 2 abo bwabanga immunity ye eri wansi emmere eyo erina effect eyo era wetegereza nnyo ojja kwekasanga nti mu basibe bakomezaawo 10 abagira ku remand mulundi gumu abana balina ebintuntu ebyo so emmere yo si nnungi okutwaliza awamu eyeruzira awala simanyi naye emakishoni be gye nali yo si nnungi abaana abalala babasiba benatuukayo nga beemulugunya ku Buganda Road Court ne CPS ebyo ebifo bye bisinze okusiba abantu ng'ogyeko City Hall eyiwayo buli kimu tembeeyi bonna yo ate abo babasibira eri Kampala remand naye Buganda Road bagamba ekyasinze okulya enguzi ate ekyasinze okutulugunya abasibe obutagoya amateeka mu kooti za bulijjo ku bino obusangosango butono then yo CPS abaana bagamba babasibe ababeerayo bagamba nti yo okulya enguzi yerema etyo nti bamanyi n'okuggyako ssente ne bagamba tuwa obukadde 10 tukute bw'obuleeta azikusabye ng'abula n'agamba yakwadde ebondi ate taliiwo ate afulumye enkyo ogenda kulaba fayiro yo nga bagamba ogenda mu kkooti naye nga obaddeyo 10 naye nga obaddeyo weeks 3 mwezi era ye police station yokka gye bagamba nti kyasinze okuholdinga abantu beyond 2 weeks okusinza kubasibe nasangayo so byebimu ku ebyo entulugunya ez'enjawulo eziri mu bifo ebyo ebyenjawulo. Okay, nga tumaliriza ku experience gy'olina mu makomera n'okutulugunya kwawayitibwamu olowooza ebitongole ebikwatibwako okumalawo okutulugunya abantu gambe nga ekitongole kya Human Rights Commission n'ebitongole ebirala byonna ebiriwo okulaba nti biyambako bannayuganda okulaba nti bafuna obwenkanya bikoze omulimu okumala okulaba nti embeera eno evaawo nedda ate nabyo tobinenya teri kitongole kirwanirira ddembe ly'abuntu naddala nga kyekuusaako ku gavumenti kiyambye bannayuganda tekiriyo ffe 222 bwe batuwamba batufunaana emisango 2 ogusooka gyali 3 ogumu ne bagudopinga ogwokusaba yali seduction gwe ne bagudopinga kuba ali outlawing nga tegukyaliyo naye ne batugamba ogusooka disturbing the peace of the president ogwokubiri cyber stalking the person of the president naye bwe tuvaayo tugenda ku Uganda Human Rights Commission tubagamba nti
emisango bagigoba ne gadgets zaffe worth 180 million tetuzirina bazituwe n'okusobola lyo afari tebagiyitanga tebaddamu tukuya ku masimu batuyita in person ne tugenda yawo ne tubanyumizaamu awo ne bikomaawo. What's the filing petition? Tuli mu kukola naye of course ngoma resources omanyo emisango gino gitagisa sente ate jukwe wakava mu komera okya kunganya wana wali olina family oyino kugirabirira okuddamu ebyo but kyatuliko kubanga application yawedde sana tujo filing. By the way katula bagenda maaso waliwo ebintu bye bakujjako wali olina nga bakwatidde ku metro ebintu ebyo baali kuddiza sina kyanafunye kuba nasayo n'omulamuzi bampe national ID yange ne passport kubanga nina ebintu bya na services zesafuna because bili essential. National ID ne passport mulamuzi n'abagamba natugamba tukolagana DPP abituwe n'agamba yetabyetaaga pane kubujulizi tebiriiko nti bajja kubikoza ku bujulizi. Ekyokubiri bail guidelines zaabwe tezikiriza holdinga passport national ID okujjako nga biri mu bail terms naye bail terms zange tebiriimu nasabagamba muyimuwe aleke kuba nti musibe ne wabweru. So ebyo munamateeka wange ali mu bikolako so tusuubira ndowooza weekend obejja nyiza okubifuna tomanya. So kati ekyo kimu ebitongole byali bigezaako kulwanira eddembe ly'abantu bagenzi babimenya ebyali private oba NGOs nga tebiri government leaning bagenzi babimenya kati ne balekawo vacuum nti niba kutulugunya ng'ogyeko badiiki okuleekaana ne babuuza free gundi tewali kyanjawulo tewali kibiina kyetengeredde oba kitongole kisobola kugamba nti tuyimiriddewo tugenda kulaba nti ateerebbwa. Tulaba reports ezikolebwa bagita batera World Watch yes. Bakola reports ne bakola teziyamba nazo no eriyo ezimu kati nze personally nafunayo ndowooza obukadde bubiri nga nvuddeyo nga baana bakko like ebitongole naye nga si bya Uganda like nebikuddukira nagamba tumanyi oli mu kasera kazibu tukusaba tukuyambeko obeeko obukadde nga bubiri naye nga tewaliiwo nnyo nti apart from okukola reports nti Uganda balugunyiza bannamawulire bwe bati abanyizidde bwe bati ne bakomaawo but tewaliiwo nnyo kitongole kyawo kyetengeredde nti kisobola okuvaayo nekirwanirira kuba n'ebyalize wano bw'omumwogera agamba munnange for example kati ewamu sovereignty bill kati ogebalabanga nabyo bitandise okuwithdrawinga munyumyawo bunyumyawo agamba tunakola ki munnange. So have you ever thought of okuva mu ggwanga ofune political asylum olw'embeera gy'oyiseemu? Obuzibu omusota obukulumba mu nju todduka nnyumba. No, waliyo bangi abafune. Of course no bagifunye nange nfunye opportunities ezo eza asylum. Ngali azikuwa. Abantu abenjawulo n'ebitongole ebyenjawulo obwere ggwanga but nze ndaba Uganda bwe waka fena watyanga is a deliberate move fena okutugwa mu ggwanga kati Uganda tugirekerani. Ekirala watyanga ye calling yange nze mpulira obulumi okulabanga diiki otugunyizibwa naye nga nsobola okwogera like sina mundu sina muggo but ina akamwa nso okukyogera ku ngamba kino kisusse kati bwe naafuluma like okay kiri kunze nfulume mbandi awo n'omwana wange naye afulumye mbandi awo n'Oluganda kati ekika kifulumye ate Uganda ye wange sina kirowoozaako oge mazima kuba nakafuna emikisa nga 6 sina kirowoozaako akatalekeka okusobola kwa byonna neebaza simba ku lutimbe okubanga empadde omukisa but bannayuganda mbakubiriza tusigale tuli ba mirembe because ebintu ebyo batuprovokinga nze nga non-violent movement builder era nga training non-violence
movement building mbagamba nti security olumu ejja kusoomooza gwe ogidize olw'okuba yo constitutionally ekkirizibwa okukozesa any force yo ejja kuliza na muliro egambe gwe badde ogirumba ejja kujjako ekipande ky'okutte okwata ejinja ogikube ejja kuliza na ssasi yo mu mateeka ekkirizibwa so mbagamba ffenna bye tukole nga tulima mirembe ekirala twogere ensonga tukugenda personal nze mba n'obutakkanya nga Dick mu office ye agikozeseza bubi sina nsonga erumba mukyala we na mwana we kubanga omwana we ne mukyala we ng'ogyeko nti ba beneficiaries mu Dick byakola naye tebali responsible okwesa obubi office eyo. Oyinza okugamba nti mu bimu ku bintu bye wakola ng'oli ku radio okkiriza nti oyinza okubaako n'ensobi ze wakola? Asirina because nali mwegendereza nze ne mba ngenda kugera ku nabyabufuzi oba kugera ku Dick njogera ku ye ng'omuntu n'ensonga ye nga ye sigenda personal okujjako ng'ensonga gy'akoze eri personal so nti ne bannange makubiriza omulanga nti siganye obusungu baawo kwa ffenna ya freedom of speech and expression naye tulina okumanya nti bw'oba ng'onyiiga nomala anyiiga kati bwe kibanga nze bw'onvumira mukyala wange nnyiiga lwaki ate gwe oyagala omuvumo owuwo tokitegeeza nti osooka n'omanya nti ki ekinyiiza nti nze bw'onkwata ku maama wange nvaawo kati lwaki ate oyagala ku maama w'omulala okuggyako nga maama w'oyo naye ali mu byabufuzi okugeza katugeze nga first family nti omwana ye CDF afuna sente ya musolo maama abadde nga minister taata ye president okitegeera naye ate bw'oba omwogerako togenda mu by'okulango ye nti alina life endala ntuka tugeze CDF wabanga akirabe wabanga mutamiivu eyo life ye ng'omuntu tekolagana ne bwa CDF era bw'abanga anywa omwenge gwe tanyodde nga CDF anyodde nga muhoozi olina eddembe semateeka akukkiriza era sikugaana akukkiriza yeteekera computer music twagenda okuwakanya naye tuwangula oli waddembe okumuvuma n'okumuwemula era sigamba nti omuwemula naye nze nkuwa magezi nti tewali kikoze tusigale ku nsonga ensonga kyo bagamba opposition nti temwogera manifesto muvuma buvumi so nti twogere ensonga omuntu agenda okukwata nga n'omuntu ajja agamba nti wakoze ensobi. Okay, abatulaba bwetyo bwe tubadde kusimba ku lutimbe olunaku lwaleero tunaddamu ate olunaku olala musibe bulungi mweraba.